Endobeso. Kugenda mu mukaaga tifama ekintu buli ky'omuziki. Endobeso. Hello? Sebo. Aji Sebo. Zabampita mukunja wa Beat FM mu Ndobeso. Wangambye nkukubireko wabadde okyambuulira. Sebo nga tukuliza Sebo. Kale. Akati? Ina mukyala wange wamuyita Nakimuli. Na mukyala wange wamuyita Nakimuli. Sebo. Mukyala wange oyo mbeera naye waka. Ne mukyala wange abane sente waka. Abane sente nyingi nnyo kale simutegeera bulungi. Naku zinambuza embeera ze. Eba mpulira bangamba mbwa leo musajja okubayita Kizito. Ani? Olwo omusajja okubangamba amukwana. Okubayita Kizito. Naye sibitegeera bulungi bimbuzaabuza. Ninja kumanya kituufu. Kakati ene namba gye wampereza yani? Ene namba gye wampereza yani? Namba eyo? Manya namba y'omukyala owange Nakimuli. Okay, kati onaayogerako naye? Nja kwogerako naye. Kale, beerako tovaako. Kale, Sebo. Bannange abakyafu ne bajja tutagaza nnyo. Omukazi abakali nasene empitirivu kale katwewe wate omwami. Nga mpulira oggulawo enzigi. Nze Kizito mpulira oggulawo enzigi. Kiriwo. Ng'oggulawo enzigi. Mbadde mu ddiiro ndi mu kisenge. Nzije. Wangi? Nzije. Okole ki? Oli mwana muto. Njakuleepingira no munnaye. Eki? Njakuleepinga ndudde okulyako. Era ng'oleepinga nze. Olyako munna. Kati ng'olwofa ki nange? Ale munnange oyagala. Omusajja ajja atusange mu nnyumba alyoka atutemeko emitwe. Aliwo. Kyogamba gwe oli awo tolina akagamba? Tokitya ndi singo sirina gamba. Ba ex bange mwenna mwafa. Bona baafa? Bulungi nnyo. Oliwa? Wano wakampulaninga kuvaawo. Ogendawo? Ondako mu ttawuni awo. Nkulabyeko ntya leero? Nsikanyo eriyo. Sikusika eriyo. Naye bannaye. Kati nkulabyeko ntya? My phone. Available. Ate sikulaba ne weekubya yaka. N'akayayo kamenya omutima n'enkoowa. Kati gwe lwaki wagukawa? Lwaki waguwayo oli? Nali manya nti babbi ekyaliyo yaddala kumbe abazirimu bonna babbi ba busolo. Wali omuwa duplicate gwe? Naye kati naku zino ndabayo kaddiipu ekyawedino. Ate katandabako ku kasente mukwano. Nina engeri gye ntyamukamu. Nina engeri gye nkolamu empisa. Nina engeri gye nfunamu empisa. Nze ku musajja agaba akasente nina engeri gye nkyuka. Naera tekirabulizaayo. Neera nange nkabako mpola mpola. Mpayo ekyebiri alhamdulillah. Kati awo n'okyakyamukamukamu kyamuukamuuko. Nkwagala nnyo that's why. Nina 50,000. Kati nolwo wankubidde simu oba wankubidde lwampereza ebiri.
Womusujja kyegunkola. Kanoonye ssente okyamuke. Nave wa mama wange. Yatandika akazigo kati ndi eki. Laavu teyinza kugira. Laavu yosi kyagira uli nalingi lyange ewooma. Ngati ekawa laavu okutali ssente tewoome wunya na bubi. Nga temuli ssente laavu ewunya. Ebange emmere taliikumva. Era gwe tokyagitambulirako. I believe in laavu nga manya akasente biriwe. Kale tukwatagana olw'eggulo Cyane. Sawa ng'emu 2. No worry. Nengo bwavu bunnuma. Tukwatagane olw'eggulo. Kale nengo bwavu bunnuma ky'oba omanya. Okay, boss. Bannange. Mbulavu etali mu kasente ebeekaawa n'eri mu ssente ebeewoomerera. Alonde yagamba lawe etali mu kasente ekyuma. Edda oba yagambye mbulavu etali mu kasente ebanga emmere ennume taliikonva. Tegenda anti tegenda. Ate abasajja kyemwalema okumanya. Omukazi aba tayagala ssente zitta muntu. Nawe omuntu obutono. Asose kulaajana nti nakuza omukazi aba n'essente empitirivu. Gatamayo gyazijja. Omukyala asolooza. Alinawo kaalina gwalumba. Bagwansimbi. Yagulawo akaduuka akatakalira. Tekagwawo. Ebisanyusa bingi ku makya Mukunja Nakachwa ne Amoto mu balanguzi Simuka ku Beat Fama ekintabuli ky'omuziki ekisinga Ombeera ng'eyo nze ne nnyanya abantu obutasooka kwewa mukadde fubu tukamulaavu kwayitirira tukopye nnyo ebintu byebweru bw'oba otaddeko ko gaali maaso go n'olinnyako mu kyawakati osobola ogaa nti mwana n'alitomera asamba ogw'ensimbi oba mukazi ogamba bannange mpaayo omutima gwangu uli origino n'alitomera oguyaaya ate nga sibye guliko ogenda okuntomeza naye obwangu bwayitirira anti oyinza okulwawo ne bamutwala n'omutegula ate mutuufu kambabuulire nze nzikiriza ekikyo kiba kikyo wangi ekikyo kiba kikyo kasita omuwulidde ng'ayimba obuyimba. Munnange Wabala okuweereza. Yesebo Nekota mali bombo kyali sempeka senyo mu luweero. Yesebo Omusajja tabalina okumanya. Kati bakozesa eddala babiri oba n'akuba babeera babiri. Babeera babiri naye kati alinayo munne. Yesebo. Kale sebo. Jingo ne Nakachwa ne Amoti yenze birungi ebuwambo ne bannange jingo. Ayo musajja yebwe yanonye mukazi mulala wa kuwasa nayo gwalina baba wa buli omu kiwemmeneku sigadde birungi ebuwambo mbaagala nnyo. Kale munnange. Halo. Jingo ne Nakachwa. Wangi. Ono Luwega Frank ebisanje bugba asika bampita lugudde. Yesebo. Naye jingo mbabuulire. Omukyala mutuufu laavu talina ssente tewooma kubanga mbabuulire. Yesebo. Nange ssente bwe zimbula ku kkubo. Mwanyaze Nakachwa ssente bwe zimbula ku kkubo mu butuufu n'appetite embula ekwata ku Mama Benita. Olina omukyala? Mama Benita waali wano. Kati wakola ebintu ebyo bityo osanyuka? Ali kutya saalaavu ne ssente. Naye nti laavu ne ssente. Totuyingiramu nnyo. Wamabaayi. Abasimusimu asuze butya madamu Nakachwa okirabye laavu tebagiriya omukyalo oyo ekimutwala okunoonya ssente because omwami gwalina tamuwa atuse n'okugamba mu ba ex bonna baafa naye ng'ate mufumbo bannange abaami bayiga okugaba ssente ndowooza mukirabye abantu embeera si nnungi bantu bali mu kweyiya abira na bale Dubai mwabale tuweereza bannange. Alo. Wange mulamukiza. Kale kojja. Wamuna Amoti. Lesebo. Mwala wange wala bini kisenyiga. Enfuufu yatufukidde enfuufu omusana gulinga musana. Era naye bannange mbabu. N'amafuta gali waggulu. Omukyalo omuwulira ntu wansimbi. Omulira bwamuyimbize n'akayimba kalindi beekisi bange bonna bannange teebereza abakyali ssente egenda tutuusa wa mwana wange owulira. Wulira kojja. Bannange kikonyoza ekisule naye maama. Omukazi n'amala akuyimbira akayimba bannange n'emmotoka ogibuukamu n'odduka buddusi. Ng'olajjamu akusibye.